Amina. Osora tulako. Yesu webaziwe. Twebaza mukama akaongezi kalero. Tatuwa domukisa. Okubera mu maaso ge. Amina. Abatamanyi amanya gange nze Birungi Constance. Eno ekanisa yange abasumba bange Pastor Joshua Magezi ne Mami Precious Magezi abatukuziza okutuuka we tutuuse wano abatulabiridde mwoyo n'omubiri ne tusobola kuba nga tukyayatula nti Yesu ye Mukama wakati mu mbeera z'enjawulo. Yesu yebazibwe. Baweereza wamu n'abasumba bangi. Olwaleero tulina musumba Ruth Kuganja, wali omusumba Moses, wali omusumba Gilbert n'abalala bangi be sigenda kugera amannya gaabwe naye we bali. Amina. So nabo batukoze bulungi, tebatukoze bubi, kyovola abanti naffe tusobodde okuweebwa omukisa okuba nga tuyimirira mu maaso gammwe. Amina. Gabadde maanyi g'abasajja n'abakyala ba Mukama abatubeereddewo okutusomesa, okutusabira ne batulaga ekkubo ettuufu. Amina. Tubakubire mu ngalo z'amaanyi. Ate mu byonna fena wamu twekubire mu ngalo z'amaanyi kubanga tuze mu kubeerawo kwa Mukama. So mwebale kujja akawungeezi ka leero. Mwebale abavudde ku mirimu, abavudde waka, abavudde mu makubo g'enjawulo, abaleseyo obuvunaanyizibwa bw'enjawulo, mwena Mukama akibabalire ate mu butuufu bulabe obulungi bwa Mukama mu nsene y'abalamu. Amina. So omuweereza wa Mukama abadde atuwa meseji Mukama gye yamuwadde kiro, ti Mukama yabadde atukubiriza nga tunaawangula ensi eno tulina okwambala ekyambalo ky'obutukuvu n'obutuukirivu. Amina. Ebadde meseji Mukama gye yawadde omusajja wa Mukama gy'atugambye. So obutukuvu n'obutuukirivu n'obutukuvu tugenda ekyambalo ekyo tugenda kukyambala ate tukikuume nga tukyaye ekibi. Amina. Bwe tunaakyawa ekibi ne twewala byonna byonna ebikireeta, obwo tugenda kukuuma ekyambalo kyaffe nga kitukuvu. Amina. Ku lunaku olusembayo tube nga tuwaayo accountability ennungi esiimibwa mu maaso ga Mukama. Amina. So ababaddewo okuva ku mande badde njogera ku kigambo ekyamaaso. Amaaso. Ababaddewo nabadde mbanyonyola nti omuntu alina amaaso ga mirundi ebiri. Tulina amaaso gano g'olaba gano g'okwata g'obwoti, tulina n'amaaso ag'omwoyo, the inner eyes, spiritual eyes. Yesu yebazibwe. Amina. Kati nga tunaawangula kino ekibi, tulina kuba amaaso gaffe nga galaba, ng'olaba enkwe z'omubi. Sana mpanga ki? Sana mpangira ki? Ayitidde mu eriya ki? Yesu yebazibwe. Omuweereza oyo mwatuwadde message atugambye akatego sitaani kabadde amuteze mweno wiiki, ng'agamba nti sitaani yamusindikidde kamuyite derira kubanga ne Samusoni yajjanga derira. Yesu yebazibwe. Amina. Munajajali namu intaisinga mu eriya zizona, munakozesa obukodyo bwonna, namugamba buli bigambo byonna. Naye omusajja atugambye nti olw'okuba nti amaaso g'omwoyo gabadde gali sensitive nga galaba, immediately yategereddewo omukyala kiki ekimuleese. Amina. So twebaza Mukama nti yasobodde okumuddamu in a positive way, n'atawangulibwa n'atakemebwa. Yesu yebazibwe. Atugambye nti babadde babiri. So yabadde ali 50% okugwa oba 50% okusigala ng'ayimiridde. Yesu yebazibwe. So twebaza Mukama ti mu byonna omwoyo wa Mukama yabaddewo okumuwangula.
Yesu yebazibwe. So ababa deolu na kuwacho na vade njogera kubasaja ababidi. Na yogede kumusaja Balamu eyali nabi wa Mukama, njogera no musaja Gekazi eyali omuweleza wa Elisa. Amina. Ngamba kompea lingangandama nchone chava wangula chali chimu wali mururu kwa bintu. Yesu yebazibwe. Amina. Amaso gabagomo yongastani ya mazedu okugaziba. Gabarage bintu ebikwati wako, abarage sente, abarage chitibwa, abarage kubogurunji. Nebeda vida tibali commission ya Mukama. Neba maliriza ngabagudi. Yesu yebazibwe. Amina. So olunaku lwajjo bwe batyogero atambude nabadde njagala kuba obujulizi bwe nabadde njogera ku mwami Gekazi tiyagana okuwuliriza Mukama we tiyali yagana okulabira ku Mukama we. Mukama we Elisa bwe yamala okuwonya omugenge, omwoyo wa Mukama yamugamba ebyo birabo bye baleese tobikwatako, baleke baddeyo nabyo. Naye omuweereza Gekazi we bwe yabiraba teyabitegeera. We yaraba abakoze roosi, yaraba opportunity bagimisinze nagamba nedda. Eno opportunity tuyite ino okutuyitako. Yesu yebazibwe. Amina. So buli bwe tulemererwa okuwuliriza, buli bwe tulemererwa okulaba abatukulira okuba okutubeerako ebyokulabirako, ebiseera ebisinga tugwa mu nsobi nnyingi ate tugwa mu kuzikirira. Gekazi yamaliza ng'agenze n'ebibembe n'ekigenge kye yali talina, ate Mukama n'akikaatiriza n'akigamba kikubeereko ate kibeere n'okuba nabo bonna emirembe gyonna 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 gyonna. Yesu yebazibwe. Amina. So ebiseera byedda nabadde njagala kuba obujulizi jo nga njagala kubagamba nti buli bw'onoobeeranga olina omuntu akukulembera oba akukulira oba musumba oba ki yenna yenna ng'akusingako, buli bw'ali kugaananga ekintu sooka kakanenga mukowe. Yesu yebazibwe. So ebiseera ebyedda omusumba waffe yali ng'ateera kubeera ambuulirira gamba, Birungi tozunganga, Birungi eno yekyakiyo, genda osabe Katonda genda kuwulira, Katonda genda kufuula omukyalo w'amaanyi. Kati ng'abeera nzizaamu amaanyi ebigambo ebifaanagana bwe bityo. So wali wabeerawo emikwano gyange egisinga nga bagendewo mu machachi genjawulo, bagenze muzi overnight, bagenze manyamu kufunga, kale mukungaano kw'enjawulo. So nesooka bambi nga sigenda nga mbeerawo nga mbeerawo, buli bwali ng'agende waka nga ansiibula nga ngamba, Birungi togenda, genda mu chachi saba. Kati nga mbeera ngamba nze nga mugafuma nze nga sitambula nga sigenda. So ebiseera byatuuka mpola mpola kati waliwo mikwano gyange especially teno guno wemumanyi n'omukyalo omulala bali bamuyita Joan Bright, by then bali bakyali bawala. So nabatandika niwangamba, Birungi tulina chachi mutundwe biki tusobola okugenda, tulina manyawo wa pasta Kiganda biki. Nensooka nembagana ningamba nze sigenda sina transport biki. Kati ekiseera kyatuuka ne bankwasa niwangamba, nedda transport wali, jangu nawe olunaku lumu. Kati gwali lumu nsumba waffe n'agenda nga ngambye, Birungi togenda mu kutula njegere kubanga abantu bamanyi okuzunga ekiro ne bagenda mu kutula njegere manya biki. Ekyo kyokye yangamba bwati jeni yagirawo nanga, Birungi tugenda wa Pasita Kiganda mu kutula njegere. Omutima ne gungaana ngamba nsumba nga yamenshonize kutula njegere nga nze sigenda. Nagamba nedda sikuleka, sikuleka Birungi olwaleero sikuleka. Nengamba tugende, ne tugenda ne bansasulira transport ne tutuukayo.
Kasat kamuchatin zo mtimanga te mbutere te gantite gamba eh. Tewanga mjesi chikoze. That kamuchati vali na chino vati kamera tuwela chifunga mchati vefu. Kati wanatuki la wenti ni vati kumuzamu. Bato mtima vanga ambila uo. Ewa kwa wangu mbavari kutivi vagenda kukulava. Encho genda kambotia. Nencho sa direction ina ingenda side zeno. Na ina kawumu za uwe watine vati kumia uo. Nechija. Kama netoro la like over four sides ndowoza netoro emirundi ngena bwete ngabwe bachintu muzamu na maliza nga afulumye wabwe ngangamba chimo mtima ngagungamba chimu eri TV bakulaba encho genda gambotya ne kuma bwe nentule yo bajeni ne banyumirwa service Zengande yo mtima guma Gandhi kwenenya Kumacha Simba wakwebo yaja Yambuza chimu Birunji wa suzewa Eh Nemuza uzanemba ngata uvije Nenga msumba kwa suze urumuti Nepana niza zikuwa kuzi zama suze utia So, echo changigiriza service yanyumira. Ewakase waka atenerize nagenda sasaba. Yesu yewazibwe. Katoroza maso gamu kama nakora bulungi. Nakora rose mu area zizona. Yesu yewazibwe. So kino nkirese nga nkugamba nti omuntu yenna akusingako akulembera oba mu mubiri oba mu mwoyo buli kyagamba nedda tosooka kubuuza oba lwaki oba biki jasooka owumulemu olabe ekiddako Yesu yeebazibwe wabeera waliwo ensonga lwaki amiina so gekazi yafuna ebigenge olw'obutawuliriza mukama we nange kyo kiro seebaka ate saasaba lwakuba sawuliriza musumba wange kyeyangamba yangamba nga buli kiseera genda mu chachi saba sabira muno mu chachi ye chachi yo tozunga togenda biki so tuyige okuwuliriza nga batukulembedde Yesu yeebazibwe so olunaku lwaleero tukyali mu topiki yemu tugende mu Genesis oba olubereberye essuula y'okusatu ebintu ebiziba maaso gaffe bingi omululu gw'ebintu obutamalwa mukama kuba alina byakuwadde naye n'osigala nga tebikukusiza amiina olina engato gy'osobola kubaako gy'otambulira naye omutima gukugamba banange singa nfuna engato y'omwami gundi erabika bulungi esinga eyange bw'oba tolina ssente ezigigula ojja kukemebwa ogende mu kubba ojja kukemebwa bye bano fa abawala b'owulira mumanya yakudde oba ebinyo oba yakuze biki okitegeera egantu bwe gatyo so tuyige okubeera contented n'ebintu mukama by'aba atuwadde ekyo kijja kutuyamba obutabeera n'omululu n'obutaluluukunka netumaliriza nga tugudde mu butego olubereberye essuula y'okusatu tutandikirewo egambye n'omusota gwali mukalabakalaba okusinga ensolo zonna ez'omu nsiko ze yakola mukama Katonda ne bugamba omukazi nti bwatyo bwe yayogera Katonda nti temulyanga ku miti gino ku miti gyonna egy'omu lusuku omukazi n'agamba omusota nti ebibala eby'emiti egy'omu lusuku tulya wabula ebibala ebyomuti oguli wakati mu lusuku
katonda yeyogera nti temukulyangako newangubadde okukukwatangako mulimu okufa. Olwokuna, omusota ne gugamba omukazi nti okufa temulifa kubanga Katonda amanyi nti olunaku lwe mulituulyako mmwe amaaso gammwe lwe galizibuka nammwe mulibanga Katonda okumanya ng'obulungi n'obubi. Omukazi bwe yalaba ng'omuti mulungi okulya era nga gusanyusa amaaso n'omuti nga gwakwegombebwa okuleeta amagezi n'anoga bibala byako n'alya n'awa era ne ku musajja we naye n'alya. Awo amaaso gaabwe bombi ne gazibuka ne bategeera nga bali bwereere ne batunga amalagala g'emiti ne beekolera ebyokwambala ne bawulira eddoboozi lya Mukama Katonda ng'atambula mu lusuku mu kiseera eky'empewo. Omusajja n'omukazi we ne beekweka maaso ga Mukama Katonda wakati mu miti egy'omu lusuku. Mukama Katonda n'ayita omusajja n'amugamba nti oli luyiwa, n'ayogera nti mpulidde eddoboozi lyo mu lusuku ne ntya kubanga mbadde bwereere ne neekweka. 11 n'ayogera nti ani yakumuwulira nti obadde bwereere olidde ku muti gwe nakulagira obutagulyangako? Yesu yeebazibwe. Yesu yeebazibwe bassebo ne bannyabo. Ono yali Adamu ne Eva. Mukama yali yabawa olusuku gwonna nga waliwo buli kyakulya kyonna ekigenda kusatisfyinga obulamu bwabwe kusinziira ku pulaani ya Mukama. Mukama byonna n'abibawa n'abibawerako obuyinza n'agamba byonna biibino mulye mube bulungi tesi n'abateerako etteeka limu n'abagamba tesi gunogoka omuti gunogoka gumu temubyangako. Just one tree. Naye kundimiro yonna. Ese omulungi yeebazibwe. Gunaye saani yajja nga gwe musota ne kuba buuza mutuufu. Mukakasa Katonda yagamba nti guno omuti temugulyangako. N'omukazi n'awaga n'omukazi n'amugamba ye bwe tuligulya tugenda kufa. Ese omulungi yeebazibwe. Amina. Sitaani n'atuuka okumulimbalimba n'amulisa omuti Katonda gwe yabagaana okulya. Lwaki? Ebiseera ebisinga bwe tulemererwa okubeera satisfied n'ebyo bye tulina n'okkiriza gwe nga gwe ni weekakasa n'ogamba this is what I have mu kino ekiseera bino bye ndina Mukama byansobozeseza okubeera nabyo n'okkiriza nti byebyo by'olina n'okola accountability yabyo n'obikozesa nga bwe biri. Yesu yeebazibwe. Bwe tulemererwa okuba satisfied n'ebyo bye tulina kyekituletera kusigala nga tuluulunka kyekituletera kusigala emitima nga giri mu bbanga. Yesu yeebazibwe. Ne wajja opportunities ezandibadde nga tezirina kubeera zizo n'ozidukiramu. Yesu yeebazibwe. Amina. So Eva olw'obutabeera satisfied n'ebyo Mukama byali abakwasiza byali abeesigisiza yamaliriza standing emukemi. Amina. Olwaleero tukemeddwa mu bintu bingi nga tebyandibadde bituwangula. We are not focused to appreciate nze Mukama byatuwadde ne tusigala nga tuli aganaga. Yesu omulungi yeebazibwe. Amina. Olwaleero osanga omuntu nga mukyala mufumbo. Amina. Naye nga lwakuba oba omwami we tafuna bulungi sente oba tali bulungi nga bw'ayagala. Yesu omulungi yeebazibwe. Tali bulungi nga omutima gwe guyayana okubeera. Amina. Osanga nga agudde mu nsobi y'obwenzi. Amina. Yesu yeebazibwe. N'aleka omwami we amaka ge
geyakera kumatana kola disizo no kufumbi wamu na genda na kolo wezu wabwewe. Rachi, she's not satisfied with what they have. Era taso wote na kweva za mukamo wecho chevalina. Yesu yeva zigwe. Wanove anu mtima ugute yeva za mukamo wecho cholina. No chimwe yeva liza kumukama wewa rachi no chendina. Erencha nsu vila binji. Oja kusigara ngokeme kwa 24/7. Kubanga sani yoweri okukema na bulicho nacho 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 nacherina. Amina. Yesu yebazibwe. Siba chala kukanuru wale la mami emili mugwe chivura. Gabano nyawa na bachala haba baba ito wabichi ababai nasente zidi hao za aruminati zeba wela sadaka zeba hiro musayi. Amina. Gomana wa mukama noke ya kumachano paki ngobuntubo. Ukubango mulimu tegula abise atavana baga la genda kusomero. No gende umchara awazi sadaka muruminati. Awazi sadaka mbarogona wasamize. Ngofune chibi wa yagara. Eso murunji yewa ziwe. Abana wa mukama, waweleza wa mukama, ekanisa ya Kristo. Let's appreciate what we have. Tuwe waze mukama urecho chetulina, ate tusigarenga chitu kusa, chitu mara. Ate nga tusu vila mukama kutuwa binji. Yesu umurunji ye wazibu. Amina. So, ivo robu te waze urecho chevaina. Urobu, na eva andi badenga wakamba tiriski, we are so special. Febani. Tuwe ndi mirono yona yona. Jituta kolerede. Eso murunji ye wazibu. Atenga Bible tugamba ntibeba antu abasoka. Abasoko kubera wo. Te wali wo competition. Ngubagenda kubino gana abantu abalala. Eso murunji ye wazibu. Na lolo kubera no mutima ogute. Oguta tuta. Ogute ebaza. Oguta soa kubera contented necho chegulina. Na sigara gamba. Wama musota chongambi chitufu. Amina. Kuita mu conversation yomu chana no musota. Amaso agomo ya gari gara wa gogo waka tonda webake ya tonda nga gegara wa. Stani ya gazi wako. Omutibu nunaku gweyalinga alaba. Ebi. Fruit sewe. Gazila wa blitisera. Na yezo dachika maso wewa marokuga garawo. Nga katigana gomu agomu bilige garawa. Yatani kanachila wanga chirunji. Yatani kanachila wangu ngeri yetari ya bulicho. Nata banange nga chirunji. Banange bulicho nga ambade sichilaba. Banange ochitegera. Munechimu sikirizo kudia. Yesu yebazibwe. Mururu, Yesu yebazibwe. So, buli amaso gomoyo buli gegaziba. Ebintu tandika kubiraba mu ngeri endala. Yesu yebazibwe. Ekibadde ekibo tandika kukiraba nga kirungi. Okwenda nakyo si kibi, genda kwenenya. Yesu yebazibwe. Okuba si kibi, n'otandika n'owandika ebiri siti ng'obiwa posi nga biri feki. Wosigalogamba asi kibi ngenda kwenenya. Ngwe chivi ngochi, ochi siga siga kutuzigo ngochi, ochi buza abuza. Yesu omurunji ye wazibwe. Amina. So, omusota guwa malitanga guwa ngude iva. Chiba la nebatidia, nechiba gula wa maso agomu vidine, batandikane wala wevintwe vitaribi abuto, nivike wanange ulijo tuvade buerere, ebanga diona wali tebali uo. Ngatebera bati bali bwerere. Yesu yebazibwe. So nabadenga bati amaso gafa gomoyo amaso gafe gwa Katonda twewale nye chibi na byone ebikireta tusobole kusigala nga tugalina nga gali focusing nga gala ba bulungi. Yesu yebazibwe. Amina. So mukatonda bwe yaje okubala bange mpisa ye nga bwe yali bulijjo n'abasanga nga bamwekwese n'abayita Adamu Adamu batebalabika. Yesu yebazibwe. Buli gw'okola ekibi kyonna kyonna kyonna
waliwo ekikomera makati gaffe ne mukama ekiva waliwo ekijana ekitwawula Yesu omulungi yeebazibwe amiina connection yaffe batekyaliwo oba osigadde mu nsi yo oba osangawo n'okweraliikirira ogamba banange oba nakoze ekyo oba biki weesalira busalizi misango onoonyawo okwekweka toalaba Yesu yeebazibwe ebyo bye byatuka ku Adamu ne Eva olw'okulya omuti mukama gwe yabagaana amiina tweyongereyo omusumba olw'ekkumi n'ebbiri kkumi n'emu n'ayogera nti ani yakubuulira nti obadde bwereere olidde ku muti lwe nakulagira obutakulyangako omusajja n'ayogera nti omukazi gwe wampa okubeeranga nange yampadde ku muti ne ndya mukama katonda n'agamba omukazi nti kiki kino ky'okoze omukazi n'ayogera nti omusota gunsinzise nze ne ndya kumi na nnya mukama katonda n'agamba omusota nti kubanga okuze kino okulimiddwa ggwe okusinga ensolo ez'omu nnyumba zonna n'okusinga buli nsolo ey'omu nsiko onootambuzanga olubuto onoolyanga enfuufu era ennaku zonna ez'obulamu bwo nange obulabe n'abuteekanga wakati wo n'omukazi era ne wakati w'ezzadde lyo n'ezzadde ly'omukazi ezzadde ly'omukazi liri kubetenta omutwe naawe oliribetenta ekisinziiro n'agamba omukazi nti nkwongera n'okukwongerako obulumi bwo n'okubeerangako olubuto mu bulumi mw'onoozaaliranga abaana n'okwegombako kunaabanga eri musajja wo naye anaakufuganga kumi na musanvu n'agamba Adamu nti kubanga owulidde eddoboozi lya mukazi wo n'olya ku muti gwe nakulagira nga njogera nti togulyangako ensi ekolimiddwa ku lubo mu kutegana mw'onoggyanga ebyokulya ennaku zonna ez'obulamu bwo amaggwa n'amatovu ganaakuzaliranga naawe onoolyanga omuddo ogw'omu nnimiro Yesu yeebazibwe amiina so Katonda waffe bwe yamala okulaba obutali bwesigwa bwonna abantu be yeesigisa ennimiro bwabeerawo teyakomawo yabakolimira omusota yagukolimira ebyagwo omukyala n'amukolimira n'omwami n'amukolimira Yesu omulungi yeebazibwe amiina Katonda waffe atwagala afaayo gye tuli naye kati tayagala ekita kyabatuwadde tukizanyiremu tayagala kumudisappointinga Yesu omulungi yeebazibwe amiina enkomero ya bano bantu teyali nungi bamaliriza nga abagobye mu Edeni mwe yali abatadde amiina so abantu ba Mukama ekkanisa ya Mukama olwaleero leka tubeere focused ne Katonda waffe ebyo byabatuwadde bitumalenga tubimwebaliza ate tumusuubire n'ebingi Adamu ne Eva singa baasigala nga beesigwa singa batula mu mirembe n'emirembe nga mirungi nga mu ssanyu kubanga Mukama yali abategekedde okubeera obulungi ennaku z'obulamu bwabo bwonna amiina so naye obutali bwesigwa bw'abaana b'abantu ne bamaliriza nga bavudde mu kisa kya Mukama waffe Yesu amiina so naffe Katonda waffe yatwawula n'atulokola n'atugulayo mu nsi n'atuleeta mu ddundiro lye mu kanisa ye amiina okutuwa obulamu mu bukyufu bwabwo olwaleero naffe omulaba atulamuza agamba bwe bajja kuba
kubera batya musanyu agamba obajja kubera batya mu mirembe abantu abulwati bagenda kuwangula geyena katogora ba aleta buli bizizi ko byonna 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 timpaka tuzeyo wa eri mukama je yatuja Yesu yebatibwe amina na ye jimiye na manyi tuberebe sikwa maso ga mukama tuchawe chibi tuambale tambalo chobutukirivu mukama ngabwe yatugambye tugenda kusigala nga tuli bawanguzi nokukirawo muri nyenya mukama wafe Yesu amina tugenda mu Samuel chokubiri Second Samuel abaina Bible yoluzungu chapter 12 chokubiri sura 12 tandikirawo Samweli chokubiri sura ya 12 okuva kulusoka awo mukama natuma Nathanaeli eri Dawudi najja gyali namugamba nti waliwo abasajja babiri mu kibuga kimu omu nga mugagga ne munne nga mwavu omugagga yalina endiga n'ente nyingi nnyo nnyini naye omwavu teyalina kantu wabula akaana k'endiga akaluusi teyakula n'akalera ne kakulira wamu naye n'abaana be kaalyanga ku kamere ke ye ne kanywa ku ndeku ye ne kagalamira mu kifuba kye ne kaba gyali nga muwala we olwokuna awo ne wajja omutambuze eri omugagga oyo n'alema okutoola ku ndiga ze ye ne ku nte ze ye okufumbira omutambuze yajja gyali naye n'atwala omwana gw'endiga gw'omwavu n'agufumbira omusajja azze gyali awo Dawudi n'asunguwalira nnyo omusajja n'agamba Nasani nti o mukama nga bwali omulamu omusajja yakola ekyo asaanidde kufa era alizzaawo omwana gw'endiga emirundi ena kubanga yakola ekyo era kubanga teyalina kusaasira awo Nasani n'agamba Dawudi nti yegwe bwato bwayogera mukama Katonda wa Isirayiri nti nakufukako amafuta okuba kabaka wa Isirayiri nenkuggya mu mukono gwa Sawulo olw'omunaana nenkuwa ennyumba ya mukamaawo ne bakazi ba mukamaawo ne mbakuwa mu kifuba kyo nenkuwa ennyumba ya Isirayiri n'eya Yuda n'ebyo singa bibadde bitono nandikwongeddeko bino na bino kiki ekyakunyomesa ekigambo kya mukama okukola ebiri mu maaso ge ebibi Yesu yebasibwe amina ono omusajja Dawudi eyali kabaka wa Isirayiri mukama gwe yalonda mukama n'ayawula n'alangirira nti ye musajja alina omutima ng'ogugwe mukama ng'amwenyumiririzaamu mukama n'amuwa buli bugagga bwonna n'amuwa buli kyonna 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 teyandibadde nga yeetaaga naye wano Bayibuli etulaga obwotandikawo okusula 11 ono buno bwali bunabbi bwa Dawudi Nathanaeli ng'abumuleetedde Dawudi nga yakute omukyala wa Uliya eyali omu eyali omu mu basirikale b'ejeje n'atwala mukyala we Yesu yebazibwe teyakoma kwawoka okwebaka naye naye yakola n'ekirala omwami we n'amuta Yesu yebazibwe amina kati mukama n'awulira obusungu bungi na
Yesu omulungi yebazibwe. Amina. Naye abo bakyala bonna bonna teyabalaba, nabe yali alina ewakaawe ng'ababe nabo teyabalaba, yasigala ng'anoonyereza omukyala omuwa omusirikale we Uliya. Namunoonyayo, namukola byonna bye yamukola, era ne bbaawe n'amuta. Katonda waffe n'anyiiga. Yesu omulungi yebazibwe. Amina. Kati bwe bamuwa obunabi, Dawudi yasooka kwekanga n'agamba, oyo omusajja wamutte, n'akola ekifaanagana bwe kityo, n'alekawo endiga zonna zonna z'alina eby'obugagga byonna, n'atwala akaliga k'omuntu omu omwavu. Yesu omulungi yeebazibwe. Amina. Tena soso walingamba gamba nti omuntu yenna ne bw'olibeera n'ebyenkana ki, kasita omutima gwo gubeera nga tegukita, kasita omutima gwo gubeera nga tegwebaza, tegumalwa n'ebyo by'olina, ojja kusigala mpaka ngo owambaata ogendeeri ogendeeri ogendeeri. Yesu omulungi yeebazibwe. Bwe buba obufumbo togenda kubunyweza, ojja kusigala oyambuka okirira. Bwe guba mulimu ojja kusigala oyambuka okirira, ogamba aguno teguliko sente nyingi, odduka ogende eri, guno nago bansiibula leeti, ogende ku mulala, omalirize nga tolabye karungi kona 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 kona. Yesu omulungi yeebazibwe. Amina. So kabaka mulamba Mukama n'amuleetera obunabo obufaanagana bwe butyo, era ne bamusalira omusango, omusango ne gumusinga, yawulira era ekibi nga kimuluma, n'agamba nyonoonye mu maaso ga Mukama. Yesu omulungi yeebazibwe. Amina. Naye wano nabbi wa Mukama yatugamba nti Katonda teyamusalira ogw'okumuta. Yesu omulungi yeebazibwe. Amina. Naye yamwewunya omusajja gwe baayiwako amafuta, ne baawulanga kabaka, ne bamuwa buli kimu kyonna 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 kyonna, naye n'amalira nga tasiima. Amina. So abaweereza ba Mukama, ekkanisa ya Kristo, nga tunaasigaza ekyambalo kyaffe eky'obutukuvu n'obutuukirivu, nga tekiriimu nga tekiriimu bbala nga tekiriimu mufunyo, Yesu nga bw'atugamba tulina okwewala kye bayita ekibi, tutya ng'emitima gyaffe gikkiriza nekimalwa n'ekyo Mukama ky'aba akuwadde. Yesu omulungi yeebazibwe. Bw'onoobeera contented n'ekyo ky'olina, omululu tegulina gye gunaakujja. Yesu omulungi yeebazibwe. Obubbi tebulinawe bunaakusanga, obutemu tebulinawe bunaakusanga. Ogenda mu bigurupu mugende mutemule abantu mufune eby'obugagga. Yesu omulungi yeebazibwe. Kubanga ojja kubanga weegamba, Mukama eno ye singo olumu yange tompadde, n'oteeba kamu n'abaana bo bulungi ne mukyala wo, nga mukkiriza Katonda okuzimbayo ennyumba yammwe mu mirembe ate mu ssanyu. Yesu omulungi yeebazibwe. Amina. Ojja kubogamba kano ke kabizinesi kange katandise n'emitwalo esatu, naye nzikiriza Katonda omulamu, slowly by slowly, omwaka we gunaagweramu wajja kuba walimu emitwalo kumi oba emitwalo oba abiri. Yesu omulungi yeebazibwe. Amina. Abaana bwaba bali ku ssomero ojja kuba ng'ogamba, okay, sisobodde sente za private school, naye waliwo primary school ze baateerawo gavumenti, tinayo ateesobola omwana we asobole okugenda ku ssomero. Kati tekijja kukwaliriza okusigala ng'okola ebitalina okukolebwa ebitasanyusa Katonda, totwala omwana wo mu Green Hill oba mu Silver School. Ojja kukwata omwana wo ku levoyo omuteeke wali ku poliisi, omutwale wali Kisugu astabilizinge asome, nga bw'okkiriza Mukama kulwa promotion endala n'amakuba amalala ag'enjawulo, omwana wo atuuke w'alina okutuuka. Yesu omulungi yeebazibwe. Amina. Ojja kuba ku mulimu olemwe kubeera ng'okompitinga ne bano ng'ogamba ono alina okuvaawo, ono bw'avaawo njja kugenda mu kifo kye,
Yesu yebazibwe. Kutera kula basika emiguwa kumirimu. Eh? Neba wa Yesu ripote sita inu unji ntibamu baba gobe bo baba promoting. Bita ambika wewe. Abela tamarua. Abaga ambarua chona fune mituara satu. Zebampe mituara abiri. Wacha fune mituara abiri. Zebampe mituara etano. Kiri zanti wakaja. Oba kiri zanti evitavo vyo vitono. Yeso murungi yebazi. Kubanga bantu baba grading okusinziira baba ine songa lwaki kati gwe kiriza owoli beerawo kiriza Katonda okubaako ekirala kyakola Yesu omulungi yeebazi. So omwami Dawudi kabaka mulamba abakyala be yali alina mu nyumba tebaamumala yasigala gamba neda paka nga ndabye omukyala wa Uliya. Nata komao na gamba ate sagala Uliya ndabeko atilisa fireyo mu bitaro sigalenga ne ya gara burungi. Yesu omulungi yeebazi. Amina. So basebo ne banyabo Katonda waffe atukoze obulungi obutagandika. Oli mulamu ebyo nga gyesuuba erikulaga nti by'otalina ogenda kubifuna enkya. Tokompitinga, tolwana, tokola ekibi kyonna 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 okufirufiringa desire z'omutima gwo. Yesu omulungi yeebazibwe. Amina. So Katonda yanyigo lwekyo n'akuuza mu butuufu gwe gwe mpadde ebyo byonna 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 kiviiriddewa okunyooma ekigambo kya Mukama n'okola ekintu ekifaanagana bweki. Buli gwe weekolera decision yonna enfu ng'oyagala osanyusa omubiri gwo osanyusa omutima gwo osanyuse famire yo Katonda aba alaba ng'omunyoomye aba alaba omuyisizamu amaaso aba alaba alinga ogamba nti tasobola kukuyamba so bulijjo gw'abadde weeyamba. Yesu omulungi yeebazibwe. Tweyongereyo musumba. Tuli mu Ssekabaka ekyokubiri, Samwiri ekyokubiri, 12, twatandikidde ku kusooka, kati tuli ku lwa 9. Kiki ekikunyoomezza ekigambo kya Mukama okukola ebiri mu maaso g'ebibi? Bosse Uliya omufiiti n'ekitala n'otwala mukazi we okuba mukazi wo n'omutta n'ekitala eky'abaana ba Amoni. Olw'ekkumi. Kale nno ekitala tekiivenga mu nnyumba yo ennaku zonna kubanga onyoomye nze n'otwala mukazi wa Uliya omufiiti okuba mukazi wo. Bwatyo bw'ayogera Mukama nti laba ndikuyimusizaako obubi obuliva mu nnyumba yo ggwe era nditwala bakazi bo mu maaso go nemba wa mulirwanawo era alisitula ne bakazi bo mu maaso g'enjuba eno. 12. Kubanga gwe wakikola mu kyama naye nze ndikikola ekigambo ekyo mu maaso ga Isirayiri yenna ne mu maaso g'enjuba. Yesu yeebazibwe. Amina. So Katonda musungu obungi n'okunyiga okungi ng'alaba Dawudi mu butuufu amunyoomye n'agamba nti ekisala tekigenda kuva mu nyumba ye kubanga jjukira ne Uliya nabo baamusa ekisala. So n'agamba nti kyosize ery'omwana wange Uliya nawe kigenda kubeera mu nyumba yo mpaka. Yesu omulungi yeebazibwe. N'amuteekawo n'ekirala nti ate n'abakyala bo genda kubawa baliraanwa bo omusana nga gwaka. Amina. Mu maaso ga Isirayiri yonna eggwanga lyonna likimanya ate kiwulikike kituuke mu kutu kwa buli mwana kwa muntu mukulu kwa buli mukadde yenna. Yesu omulungi yeebazibwe. Amina. Lwaki n'amugamba nti gwe ky'okoze omwana wange Uliya n'otwala mukyala wo okikoze mu kyama
na yenze chichongenda kuteka walo musana gonanga gwa wewe yongera lo stories za Daudi ola bantu mumba tara bauli ya yeba kano mwanawe Yesu yebazwe omwana abana be nebe nebakola obukaba stiru bona Yesu yebazwe amina so wano katonda wafe ayagala echo choli na banange chikumale Daudi wano chali tetimwetaga okuta uliya lwa mchara we kubanga batala be yali alina bali bamara era na Israeli yona yona yali mu mukono gwe okugenda mu nyumba endala mu makamarala nafuna yaba waloba bameka n'abaleta n'abafura batala be mu butongole gaba wasiza mukama yali yatimu wa Israeli yona nga ye kabaka wayo Yesu omulungi yebazibwe amina nayo olwakamanyiro n'okunyoma Yesu yebazibwe n'obuteebaza Katonda yasigalanga agamba nedda omukyala wakuli ayeka ku mulundi gunogoka ate muti Yesu yebazibwe so basebo ne banyabo mbagamba nti ekyo ky'olina kikumale tebalize mukama nti kyakuwadde amina okwewala ki ebikemo okwewala okufa okwewala ekikolimo kya mukama Yesu yebazibwe buli kyosiga mu maaso ga mukama Katonda wakewe kigambo kye kigamba olina okukikungula ate okikungule mu bungi nga kyekubisizaamu amina so Daudi yakungula ekisala mu nyumba ye n'akungula ekiswalo mu nyumba ye n'akungula okufa amina Yesu yebazibwe tweyongere yo musumba munasa munasa tu awo Daudi nagamba nasa nti nyono onye mukama nasa ni nagamba Daudi nti mukama na ye ajewo ekyonono kyotope na ye tulikula 14 na ye kubanga owadde abalabe ba mukama ebbanga deni okuvvoola olw'ekikolwa ekyo omwana akuzaliddwa talirema kufa naye 15 awo Nasani ne yeddirayo mu nnyumba ye awo mukawuliya n'alwaza omwana mukawuliya gwe yazaalira Daudi n'alwala nnyo Daudi kyeyava amwegayirira omwana eri Katonda Daudi n'asiiba n'agalamira ku ttaka okukeesa obudde awo abakadde ab'omu nnyumba ye ne bagolokoka ne bayimirira waali okumuyimusa okuva wansi naye n'atakkiriza so teyalya mmere nabo 18 awo olwatuuka olunaku olw'omusanvu omwana n'afa abaddu ba Daudi ne batya okumubuulira omwana ng'afudde kubanga baayogera nti laba omwana we yali ng'akyali mulamu ne twogera naye n'atawulira ddoboozi lyaffe kale aneeraliikirira atya bwe tunaamubuulira omwana ng'afudde 19 naye Daudi bwe yalaba abaddu be nga boogera wamu mu kyama Daudi n'ategeera omwana ng'afudde Daudi n'agamba abaddu be nti omwana afudde ne boogera nti afudde awo Daudi n'ava wansi n'agolokoka n'asaba n'anaaba n'asaba amafuta n'awanise ebyambalo bye n'ajja mu nnyumba ya mukama n'asinza n'alyoka ajja mu nnyumba ye awo bwe yayagala ne bateeka emmere mu maaso ge n'alya Yesu yebazibwe amina amina Daudi amakungula ge omwana gwe yali asuubira atagenda kuzaala nabbi yamugamba nti mukama akusonyiwe okufa olw'ekyo ky'okoze naye omwana gw'ogenda kuzaala agenda kufa
Nabi yali yakimugambye da mukusooka naye omwana gwe yalwala Dawudi omutima ne gumugamba kati gendo sibe ebisibo bw'ogaana okulya ne weebaka wansi Mukama agenda ndowooza okukwatibwako Yesu yeebazibwe Amina Katonda waffe sala zaffe tezimumuvinga soronga tuli mu kibi Yesu yeebazibwe okusiiba wena n'ogwawo n'obanga kitebimukwatako soronga ziwayonoonye obeera n'okusaba kunga takuwulira Yesu omulungi yeebazibwe oba olinga amunyola ensingo twabadde tulaba wali ku Balamu Balamu bamugambye togenda naye olw'okuba talina by'ayagala n'agamba Mukama okiraba otya Mukama yamugambye togenda n'asigala ng'amunyoola Mukama n'agamba kale genda Amina ababadde otwala watte byamubeera bulungi so wano ne Dawudi nabo bamaze okumugamba omwana wali n'okufa ajja kufa olw'ekyo kye waakoze naye n'asigala nga yeegamba bwe naasiiba Mukama agenda kumuzaawo omwana yafa lwaki kyali kikolimo yali it was a reward kyaliki kwali kumusasula olw'ekyo kye yakoze Yesu omulungi yeebazibwe Katonda ekyo kye yasobola okumusasula omwana okufa kubanga yaleeta erinnya lya Mukama okuswazibwa mu balabe ba Mukama olwaleero bingi bye tukoze ne tuleetera abantu olw'ekyo Mukama awulira obusungu Yesu yeebazibwe Amina so olwakino omuweereza wa Mukama Kabaka kye yakola kyaleetera erinnya lya Mukama kuvumibwa mu balabe ba Mukama nga bagamba Kabaka yakoze bisiriki so abaweereza ba Mukama abasajja ba Mukama abakyala ba Mukama Mukama be yeesize balina mu essuubi enkya okumubeera ejje okugulumiza erinnya lye leka tusobole kwewala ebintu ebifaanagana bwe bityo olwaleero tubisoma tibyawandiikibwa naye nkya tugenda kuba nga tubiyitamu practically Amina nga tulina okutuukako kifeesinge deni Mukama alinde nga wakisomako nga wakiraba ogenda kukiwangula otya Yesu omulungi yeebazibwe Amina so bino bye tusoma tukirize ate tubisuubire tenkya tugenda kubifeesinga naye amaaso gafa gw'omwoyo kyenabadde ngamba galina okubeera magule tulemwe okugwa mu bikemo bya Satani Amina Dawudi wano bino byonna byamutuukako kubanga amaaso gaali magale obwenzi bwali bumaze okumugala w'amaaso ng'atunula butunuzi bino ebyawaggulu Yesu yeebazibwe
Amina. Na maliriza gude mchivi, atena maliriza ngata chifunyemu makungura bona. Amina. Na achita amwe chikolimo okufa nechiswaru. Yesu ye waziwe. Sona fetweri tekume, tekwate kumoyo wa mukama. Akuma maso gafenga magule, sigalenga tulabe mkwezo mubi, sigalenga tulaba plani mchiza tupangira, ato moyo wa mukama. Mwetegefu okuzituwa mbuza, tulabe chitibu ya mukama, ate tuleteri nyadia mukama kuwebwe chitibu. Mukama bawo mukisa, yana kwaniza msumba wafe, msumba Ruth Kuganja, mulinye ya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Mukama bawo mukisa.